kiriza Allah yamututte naye aina ligasa aina bibamwogerako olwalero buli mwalimu amwogerako ate amwogerako bulungi nze musajja gwembadde ndaba nga mutambudde naye nga teyebaka okujjako nga sadderayizi ne musajja gwembadde ndaba nga eswalaza ezirina kabuliya asooka esala kabuliya ezirina baadiya nga bamaliza asala baadiya naawe aina ebimwogerwako yavunula Qurani namba okuva ku Al-Fatiha paka ku surati Nasi ngavunuza akasimu akatalina na memory card ngavunuza akasimu ngaalikodinga bakasiba nenkoba navunula aya ku aya Allah agamba okuva ku Al-Fatiha paka ku Nasi olwaleero kizibu okusanga mumu atudde wano atalina simu etaliimu Qurani ya sekankata ategulo omwana social media yagamba banabawandika obuntu buposti bwabwe yagamba sekankata olwaleero yajjudde ku status z'abantu yajjudde ku facebook z'abantu yajjudde ku mikutu gy'abantu gyonna naye nga bamupostinga asomesa irimu bwe bona oba ofudde bagenda postinga ng'okolaki laba amazina ge wasembayo okuzina ku mukolo ge bagenda opostinga nti afudde tomujjukira mukwanjula egindi dansi gwe yatumbula kunkomola nga bwe bikubika afudde tomujjukira so baalwanirako wali mu stenseni oli gwe baakubasa afudde n'erinnya lya wano taliina baamukuba ku muka musajja gwe bagenda okubikirako gwe bagenda kubikira ki what have you left kikyolese kikyogenda okuleka jjukira leero toliiwo obenkya naye wallahi abantu allah beyateeka mu nsi shuhadaullahi fi lardi bajulizi ba allah ku dduniya be bagenda okujulira mu maaso ga allah bafe abantu be bagenda okwogera allah byagenda okukoona mu sitampu bye bagenda okwogera allah byagenda okukoona mu sitampu nti ani seka mutambala ki ono owa tafsiri uye bye bakwogerako owa tafsiri ani afudde nti sheikh nuh muzaata ki tono muzaata abadde alwanirira obusiraamu tomutegedde eyalwana wano nga baganya okwaziina eyalwana nga baganya abaana okwabikirira eyalwana wano byokutunda omuzikiti nga byonna byabadde alwanirira tebiriimu nti muzaata nga nze wabula musiraamu goba naakwogerako ki nga allah akujjuludde yafunisa muka musajja olubuto tomujjukira so bali bagana mutema oluba bagenda kwogerako ki musiraamu so tuleke ligasa tubeeko bye tukola naawe byogenda okwogerako nga allah akujjuludde ebintu si binene kwoyinza obutasobola somesanga muzaata nga sekankata naye naawe olina byosobola ebitonotono ahabu lamalu ila llahi adwamuha wa inqal nabbi agambye omulimu ogusinga obulungi ogusinga okwagalwa maaso ga allah adwamuha gwe mulimu omutono wa inqala ne bwegubeera mutono nsaba musemberega naabali wali nabo bayingire mwenyigenyige insha allah bannaffe nabo bayingire twenyigenyige abantu bajjudde bajje bajje bonna bayingire insha allah bulaba olina sipensi kanjuma obudde buba butono tusembereganne bannaffe basaale n'abakyala bwe mutyo ab'ebitiibwa njagala bakubiriza kwongera maanyi mu ibaada kwongera maanyi mu ibaada gwe ebirungi byokoze mu duniya muno tetugamba nti obikulu oyagala bakwogereko nedda kuba ne baabubakari kutuba ze tusoma tezivaamu baabubakari radiallahu anhu omar radiallahu omanye uthumani yagaba n'agaba oluzi tiyabiwaayo nti agala bamumanye naye buli lwokola ebirungi allah abimanyisa edduniya allah abimanyisa edduniya mukwano gwange dr abdulhafiz warusimbi anyumiza ngamba dr aji sewava bwe yafa agenda okuziika emitiyana wano webamuziika eburoba ono wa sapol schools asanga imaamu w'emitiyana y'omunda n'amubuuza ng'alaba imaamu levo ye si nagisoofa nga abigatta tabitegeera imaamu nagisoofa nga abigatta tabitegeera kyava mubuuza imaamu ate gwe sewava wamumanya otya imaamu n'amugamba nange mbadde ku peroni nga nsasulwa agisewava okusaaza abasiraamu eyo gyempangaalira naye sewava yali yabikola abikwese allah atandisa obijjayo emirimu emirungi gyemukola ne bwoba ogukola ogukweka allah ajja kugumanyisa abantu kasita oba nga walina enniya ennungi omutontomi yatontoma n'abuuza hal laka sirrun inda llah bainaka anta wa baina llah هل لك صدقة تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله
oina ye chama cho chokola nga chiri wakati wone Allah baina ka anta wa baina Allah ge chama cho chiri wakati wogwe ne Allah halaka sadaqa oina ye sadaka yonajo sadaka ngo kweka nkweke la ya'lamuha illa Allah na mama utajimanyi mkazi utajimanyi kumuli mutabajimanyi abakosi utajimanyi bosi utajimanyi la ya'lamuha illa Allah na sadaka yotari ajimanyi okujako Allah mumirembe kya kulembera omusajja omu yasaddaka nga nnyo ng'alina gwatwalira emmere n'amusitulira ebintu nga yakera bukezi kubasalaga ono omukadde n'amuteramu kyokulabirako olumonde n'amuteramu amatooke n'amuteramu byonna ebyokulya omuntu byalina okulya n'ateekamu ku nnyaanya n'ateeka ku mugongo nga buli ku makya amanyi nti ono omukadde talina kyakulya talina kyakunywa n'agenda n'amushopingira n'ateeka mu mulyango n'akikolera emyaka omukadde ng'agezako okulingiza ayagala okumanya ani anteera wano ebyokulya ani anteera wano ebyokunywa ani andabirira naye nga tategeera onkyagala mumanya naye omusiraamu bwe yafa ekyalo kyonna ne balangira bamanyi ani abadde ayamba omukadde yabula musiraamu yamala kufa abaamunaaza bagenda okulaba wano omugongo wano webateeke kutya wonna waakulubuka bonna ne bagamba nti omusajja ono alabika yabadde ayamba omukadde kuba abadde abireeta buli lunaku ate nga bingi ate nga bizito abadde nga abiteeka ku kibegabega kati kyakulubuka bwenaw kyebayinza okwogerako nga allah akujjuludde tufuneyo emirimu gyetwekwata tufuneyo emirimu zino esola abantu bazisaala naye oli asaala agga nti owaayi wenkolera bamanyi ndi musiraamu kati baana babatyanga saabuse mufuneyo emirimu gye mwekwata nga giri wakati wammwe ne allah mu butono bwago mu bunene bwago nawe kyoligamba allah nti allah nange kino kyensobodde mpejjana mukyala omu yali mukyala mutiitizi ku mirembe gyayita mirembe gyentalo naga nti nze nyinza obutasobola kulwana naye nze omulimu ogwange gwe ŋŋenda okukola naayimiriranga abagenda okutaasa obusiraamu we baayitanga nga bagenda mu jihadi naateekangawo gye bayita ensuwa poti nga mulimu amazzi naye nga buli agenda mugambo genda onyweko otaasa obusiraamu nywako era allah n'amuwejjana lwekyo kikolwa kyakola buli muli mu butonotono buli muli mu butonotono naye n'amasanyalaze g'omuzikiti aji ng'otudde mu muzikiti aji omulamba gyosalira ku kyalo olinda imaamu ayimirire akuba omulanga gw'amasanyalaze g'omuzikiti emitwalo etaano omwezi tuba tuyitiriza obukopi gyosalira ku muzikiti amasanyalaze ag'emitwalo etaano nago olinda imaamu ayimirire akuba omulanga obuntu obwo nga bunafu tubunafuye nawe ogambe imaamu ebbanga lye namala nga allah akyampadde ku riziki ebbanga lye namala nga nkyali mulamu ebbanga lye namala nga nkyasaalira wano amasanyalaze mugandekere ate omugambe togamba basiraamu ekyo kyendekere ayo tozisaba basiraamu oyikirize ejjana bwetyo amasanyalaze g'omuziki toza gakola ki omutaba firiji mubatafumbira kuteekako kwaziina zuhuri ne bateekako ne baziina asiri ne baziina magaribi ne isha gyayinza obutaggwayo naye imaamu ayimiryanaga abasiraamu tulina ensonga ssatu yakagenda kugwako basiraamu ayinamu ekikumi ayinamu ebibiri masidi erimu ne bahaji nebivaamu enkumi bbiri mu binamu ataano n'obwataano wootegeerera nti bukyaliyo mu nsi naye nga mulimu ne bahaji amaziga amasajja amaziga amaziga amasidi nago gakumala kkubira miranga abaayi ababadde emakka ababadde emakka mbadde nga abagamba abantu bembadde nabo ne mbagamba mulabe ekiri emakka ne madiina ne mbuuza abantu bentambuza nga ndi nabo ne bagamba okuva etwatambudde nga tutambula twakatambulira essaawa ssatu ku nnya mwalabyeyo ku luzzi lwonna nti nedda mwalabyewo we balima ennimiro yonna nti nedda mwalabyewo nti oba wano balimawo apo nti nedda mwalabyewo we balumbira enkoko nti nedda naye mwe temulaba nti baba wabyabwerere buli woyita sadaka sadaka oli amazzi akuwagabwerere aji sadaka bamanyi obukulu obuli mukugaba aji sadaka amazzi ayagala onywe omugenyi wa allah wafdullah durufu rrahman baganyi ba allah lwaki bamanyi obulungi oli mukusaddaka abaali bagenzeko emakka yimirira mu kikko wansi muharamu noba togendangayo tunulire ekipande ekyo ekiri mu nju munda owooli wansi mu kikko labawo tunulire ekizimbe ekiwanvu ekyo kyolaba ekiwango ekiriko essaawa ekiriko essaawa bw'osoma ekigambo ekiri waggulu kiriko wakfu lillahi taala wakfu kitegeeza ki kyaweerwayo ku lwa allah naye gwogimanya essaawa eyo n'essente ezivaamu awo mu makka yesinga okuba ey'amaani era oli bwobanga ogenda omuntu ale makka nomugangenda kusuza ku ssaawa ayanguwe okusasula lwaki buli omu gye yeetaaga
kusawa nasuzawa abantu bano mu desemba naye nga buli muntu nga seeka otuleese wano ngaotufudde b'amaanyi naye wallahi sente ezivaamu oliyawaayo n'agamba zitaasa obusiraamu ziwaddeyo lila abdulaziz n'awaayo zitaasa obusiraamu naye ruumu emu eyessaawa kuliko ruumu zinjakikolako risaaki naye kyenkakasa ndooza kuliko eruumu ezisukka mu 15 bakakaaga naye ruumu emu ebaamu abantu 3 ku 4 muramansani ruumu ng'eteebedde mukaaga ogisasula omutwalo gumu 10 ezo buuza abasulako era tewali kibiina muramansani kisulawo nti kibiina kye kisulawo okujja nga gogenzenga muntu nemwesondasonda buli omwaleeta $2,500 bere bwejogera ku mutwalo omwaleeta $37,000 eruumu ekyo naye oli yagamba ezivaamu zitaasa obusiraamu ogenda simba nayo layini kujjana nti jamu allah njagala jjana kyate gwe ensonga ki tinjagala ntyowa nsonga ki nga tolina naye bambuuze gwate gwe nange jjana gwe nawaayo ekizimbe kikyo allah kitaasa obusiraamu tuyikirize obulimu obuyinza otuwa ejjana omwaka guno omukyalo omu mulembe gwa nabi muhammad SAW yalinga alongoosa muzikiti ng'ayira muzikiti nga wano boyinza okujja nokubaipaasi najja ukukola kuola buno obusubisubi buno abajja ne balira muzikiti ne balekamu emberenge ng'ajja n'abulongoosa obwo obujja obwobwobwo kutakuta obwo najja n'abujjawo n'ayera n'ayera n'atereeza buli wamu kanabbi lumajja asanga omuzikiti guli disorganized omuzikiti gwa nabbi n'abuuza omukyala aliwo n'abadde ng'alongoosa omuzikiti gwange ne bamugamba ya rasula llah mbaka wa allah mukyala yafudde nabbi n'abagamba lwaki temwaŋŋambye mwaliŋŋambye ne nsalira ku mukyala oyo mundage gye bamuziise nabbi n'atambula SAW agenda kusabira mukyala abadde alongoosa omuzikiti tafaddeemu sente ateekamu buteesi maanyi okutukola omulimu omulungi tekyetagisa kuba na sente osobola okukozesa amaanyi go biamwalikum wa anfusikum allah genda maali yammwe nammwe mwennyini okwetabamu allah jatuwaamu obulungi aqulu ma tasmauni astafirullah li walakum walisai lilmuslimina min kulli dhambi attaibu min adhambi kama la dhambala astafirullah astafirullah حمدا وشكرا الذي ما كان وهو على مكان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لم يكن وقد كان كيف كونه يكون والصلاة والسلام على من بعثه رحمة للعالمين مصطفى مرتضى مجتبى بلقاسم محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين أبد الله نابزانا وا الله ويبغني جمع برامي وقت الله mudakiika zaffe ezibulayo njagala bakubiriza omwaka guno tongeremu amaanyi omwaka guno gwe tuyingidde ogw'edduniya 2024 byolaba bitakongerako byesonyiwe bw'oba olina mukwano gwo nga mukwano gwe paate ng'olaba tagenda kwongera kujja naayo oyota abantu bagenda kulaajana genda musati furukan bagenda kulaajana abantu oli alaajana agambe ya wailata laitani woowenze yaye nga zinsanze lam attakibu fulanan khalila kale senga gundi samufuula mukwano gwange annemeseza ejjana omuntu agenda okulemesa ejjana bw'omugamba n'olaba ng'akyuse muterilla omuntu ng'olaba lego gyaliko naawe teriimu jjana mute abaye muyina emikwano naye emikwano gye mulina gyebakubiriza kukwana abakyala wayi waliwo ekipya weereza enamba byetubeeramu owayi anti kusaane tuli kugundi obuligato tubeeyo omuntu ng'akuleetera bbiru bwezikyo oyo si mukwano gwo oyo akwagaliza muliro olina okuba n'emikwano asobola okukubira essimu nagaalo salaamu aleku sura anti badde gamba twalitandisa saala tahajjudi oyo akwagaliza ejjana mukwano gwo mukwano gwo ajati obadde naye ebbanga lyonna agamba okuwoowa gimuli myaka 4 agamba mpaye guno gokka okugjako ng'olina endagaano ne allah wo nti togenda kufa
bino ebyokufa byafuuse eddakiika leero oba mulamu enkya n'okutuka tekikola mawulire gamba nti yasazze ku bypass naye bamuziika nkya lwa mukaaga okufa kwafuuse kwangu abantu baffe tubeere nabo leero enkya ne bafa nali n'omwalimu wange Nuhu muzaata lwamusaasire wiiki 3 nga tannafa naye nga mbuulira puroguraamu ye ey'omwaka oguddako gwe twalimu twalimu okitoba tutudde ku geeti ewuwe munda ankubidde essimu ampise twogera twogera bingi nnyo naye amaliriza ngamba seeka eno ye puroguraamu yange omwaka ogujja naye nga twogera okitoba omwaka ogujja gubuzaako emyezi ebiri naŋŋamba ekawempe nkonyeewo era njagala genda kyanja ne poloti njirina njagala kuzimba kalina nange omwalimu nsuleko mukalina nsuleko mukalina tuba tukyali awo twogera omuddu najja kuba geeti kokoko n'agikuba emirundi mingi n'agikuba nabuuza himaala ni wakuba geeti bwatyo yali covid sajja najja n'ayingira bwe yayingira tutunde ne seekaawo najja mugamba seeka nsonyiwa naye ekindeese nzize kukusaba nkubye essimu z'emirundi tokwata seeka n'agamba essimu eri munda eri munda namugamba seeka tulina omukolo mu novemba tulina omukolo mu novemba ne seeka mbadde nsaba gwaba abeera omugenyi omukulu w'omukolo gwaffe guli Masaka seeka namugamba ha ozze mugwa kkumi onjagala novemba jamani kansooka ndeeta ekitabo kyange wano tebere ndabe ninayo ebbanga ki insha allah oba mukulu gwenagusobola shukuru eyakiika seeka ne baleeta ekitabo allah ng'omwezi gwennyini gwe tulimu ogwokkumi gujjudde kumi n'ogumu gujjudde kumi n'ebiri gujjudde kumi n'esatu januari gujjudde namugamba tukole febwari ndooza wiiki yalinga yakusatu namugamba tukole febwari nga emyezi ena gyonna gijjudde kumbe allah amutwala mwezi guddako okwagalako tekugenda kujja kugera kwa allah gwogamba nja kusaala okoma ku jjuma abaine weebuusa emizikiti ku lwokutaano gijjula ku asiri mubeera wa allah yalalika esala emu jjuma abasiraamu emakka lwaki temugenda nga holide etuuka twabadde mu emirates ng'erimu abantu lukaaga naye ng'entebe ezisingako obungi ng'abalamazi kuliko bange bukandoza ataano naye nga yonna ekubyeko naye nga buli gwobuuza holide holide naye gwe omanye omuntu otuula mu first class first class y'emirates mu december yababbira miliyoni munaana munaana ng'ono atudde eno naono atudde eno ne wakati naye nga omula ya miliyoni musanvu ku munaana kukumi naye nga omubuuza noga nti owaayo ogenda ddi tujja genda makka w'abakulu ayina endagaano ne allah gaana okukola byakwagaza ayina endagaano ne allah allah atwala abaana abato waliwo akawala kabadde kakafa kabadde kasoma ku ayuayuawo nga kawala n'ekifaananyi ekyakabika nga buli akiteekayo abakomenti nga mu gurupu babuuza owaayo nanoonya musajja nga katemagana kalinga katondebwa ne tomato sosi ku mimwa kuno kanyirira fa kubino nga waliwo omuntu wange si kizigo si buloka muli waliwo gwolabanga obweru bwamaanyi ga buloka oli gyasekula n'agyemalako yonna bwati era mubalaba ku mikolo omulaba aba atukula noga omwana nga yeeruka naye bwaddeeka nanaba nga nange mwesinga obweru nga nange mwesinga nange nabendabalogoono n'omunaaza nange musinga naye nga amaanyi ga buloka gisekula nayiwamu otuzizi nanyiga ati gena okulaba bukongovule babulaka maaso mweru ankole buno buno gundi gundi wa naye omuwala buli eyamubikanga nga atadde ku gurupu ngaabantu basobola kulaba kino kigambo kiriwo wansi rip kwoli yateekanga ekifaane nateekako rip naye nga bakomenti nga ka rip tebakalaba balaba bulungi bwa muwala era nga buli muntu agamba seeka kanoonye mwami era oli yasembayo kaposi nga yagamba mpozi nga yagala yingira nako kaguli bakaziika sawa kumi nagamba ina lillahi naliokajjukira ina lillahi naye ngaoba eddayagala kuwowakawowo naye bateeka akaana embalala mu ttaka egamba allah olina amaanyi ettaka limira ettaka limira limira obwana obulungi
limira abasajja abagagga, limira abasajja ab'ebitiibwa, limise bamufuti baffe ab'e Uganda, bapulezidenti ba Uganda ng'oggyeeko aliko bonna yabamira, baseka baffe ab'amaanyi libamize, likutaba tafusiri mutambula ne limumira, ne ligatako kabenge ne limumira, ne likwata sekankata, wallahi ettaka limira sekankata lyamuteeka miti yana, ne likwata muzaata Allahumma ighfir lahu warhamhu Nuhu sheikh nilimuteeka, Allah naamumizisa ettaka nilimuteeka wansi ekigogwa, nilikwata Sheikh Abdul Karim Sentamu nga yakamala n'okusomesa yakava ku muzindaalo addaka nilimumira, nilikwata Sheikh Shabani Mmenya bunuba walimu, nilikwata Mwalimu Shabani Mmenya eyali omusajja Imam Kyone yaŋŋanti omusajja abawandika zineegundi application ezeebulaye nga balina bye babala, nga bw'oba oyagala application yaabo olabu bagirabe bulungi sooka ogiwe omuseeka Mmenya agikeberemu kagambe bajja kuwa kati teekayo. Yali ogera oluzungu, yali ogera owaabu, yali musoga nga musajja w'amaanyi ku radio paala awo yamumira wansi mu ttaka. Seka lizeri yamira musajja wange bamuyitanga Nasakini, ye yavuga ogenda oziika Dr. Kaliisa nga mutambula naye muba mulina bye mugenda sadaaka ze nga emwero endala nga mukaaga zijja zigoberera abaana be buli omwalimu emwero tematiki bonna bajja bagoberera, naagira yamumira munaku bbiri taata wa Seka Busa Nasakini simulabangako ng'agaba sente za bulijjo, yagabanga dola paundi aba yakadda ku airport amu ali kuseeka wange oli ludda wa anti ntuuse ku airport nga sinnatuukaka mulina wekusanga nakusanga nasooka jjayo zidoola nagaseeka kwata togamba bantu nti nkuwadde genda naawe olye, yamunyigira ennaku ezo covid najja nakubira essimu ngaseeka covid yankutte nengenda ezana dwaliro liryawo bayita life link nentuukayo nga wayogere n'okwogera nanga waseeka covid abadde amaze naye alhamdulillah badde mani ngenzi badde mani ngenzi akawungezi bankubirao nga nti owaayi musajja watabuse janku platinum naagenda platinum yeyejja nemumotoka n'atambula adduke bamuteeke ku byuma agenda okutuuka bwatogwa ku kitanda nga mayiti omugagga nassa bamuziika abantu nga mukaaga kabuli nga tebakkirizaabo bantu covid basiraamu naawe ogenda kufa nage ngenda kufa omwaka guno weetereeze omwaka guno weetereeze va mu malala g'ensi omwaka guno weetereeze saala omwaka guno weetereeze siiba ku nnaku enjeru siiba ku mande n'olwokuna omwaka guno weetereeze genda ewa imaamu wakubala ezzaka omwaka guno weetereeze kwata risiki kwata risiki y'abantu b'okolagana nabo mikwano gyo abo abakubira essimu olunaku kwata owandiika ogambe ono aliko ejjana bw'oba aliko ejjana tiikinga ate ono otaliiko jjana crossing olemute ate ono aliko ejjana tiikinga ate ono tekuli koba abataliiko jjana mubate senga omugamba n'agaana omuntu agamba ogenda onywa omwenge ogwe oyagala okukolagana naye olw'okuba gwe togunywa omuntu agamba mugende mukirabinga oyagala okukolagana naye omuntu okuleetera eddiiru z'ogenda mu ssabo olwo gwe oyagala okukolagana naye omuntu agamba okutta abantu bwoyagala okukolagana naye omuntu agamba ebyekiyayeyaye gweyagala abaayo omwaka guno obutejjusa teekawo embeera ekirala mu bulaketi fati zuma lino za 5-3 63 53 kwezo ayo biri kwekulu kul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah omwaka guno teweebakanga nga tukoze tauba kubanga ne mutulo nalabye Sheikh Shawal Al Shawal atwala abantu e Makka abika mu gurupu yaffe eyaba batwala e Makka ng'agaba n'enfiiriddwa muganda wange nombuuza yabadde nti nedda yabadde ki tiyebasebwe basaakedde mufu Allah asobolera ddala okusanga mbuliri mafu kanegerezeko ng'oyinza onyiga asobolera ddala mafu okubanga weebase ne bukeera ku makya mafu nga bajjamu mayiti fanga okoze weebake ng'okoze tauba ne mutulo Allah akuggyamu hadithi eraga nti buli lunaku emyoyo gy'abantu Allah agiyita negigenda ku arushi ya Allah bwe gituuka ku arushi ya Allah buli lunaku Allah asima busimi baddize emyoyo kati omuddize oyo tomuddiza sura muddize tomuddiza muddize kati Allah yakuddiza 2-3 ennaku 365 mwezi gw'edduniya n'akuddiza olayira otya Allah ogenda kumalako ennaku 365 guno omwaka gwonna ng'oli mulamu ku ndwadde z'olaba eziri mu nsi anti buli olukya Allah asindika ndwadde
adeto inza kumanyando dokudenga ugenze yoko bali yao tebamanyi na kumanyanti lero juma atenga bali basaze la juma ufanga kumuntwa janjaba abasaji abali janjaba seka nkata bateka mkwanugu angoja seko uwerandani ya teka ka message ku group na agamba antiba nai mwete kekira mauli le gondama zito kusinzira kumbele jendaba museka mwete kekira mauli le gondama zito okusinzira kumbele jendaba yemu mwalimu kumbo mwalimu ya kutusebe ya fude katika genda kutuka akasera nga steta sizo naba tadenyo gwe gwe gavantu naba teka ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi ondo nkata ainuwa mukisa bacha amogera ko gwe bagenda kuzika muwikeju nga bakwera bidi tudeli Allah tukole bya twagaza obulambu mpi tugenda ate bya Allah nabagamba ko sibya kuba simu ara ona imamu wa bypass ani bade nkulabula sala wike jya nkutwala haramu Mungu byakola bulabanga waliwo imamu afudde imamu oyina kwetereza bulabanga omugagga afudde omugagga oyina kwetereza bulaba nga seeka afudde seeka omanya naawe ogenda bulaba nga omusumuzi afudde naawe ogenda abantu bakutuka enkya neggulo abantu bakutuka enkya neggulo kizimbu kiri awo faruko oyo musajja nga weyakoleranga kyalinga kya musajja bamuyitanga mulwana bamuyitanga muhanji yakaanira ekizimbu ekyo n'omugagga omu nga bakaana ne baba omukooti naawangula omusango weewangula omusango oba nabukeera kiri awo weewangula omusango n'akituusa erinnya nachi jakeri nya na makusimani na magana nachi tuma bazanya nengo bana abanza nyirako naye abaya kaguwa angula ne bamuchaza kuparo yo muhanji ne bamugamba ko wangu do musango oza kati kizimbo ogenda kitu nalaga angali ache tunda mazo wangu we musango kati tusa kasera nange ndiyeko bazanya nengo ne jibali bali tengo baji sanga bulirenge fudenga kamyo nga Allah atutengo abantu bakutuka ekyanye byo mauri ya radio yali muyimbi ngense mwagala ne allo ragan si radio ya jija mu manda te yadda mu kuvuga wori ya vanga yita mungu ek 47 yebe kuwa ere baka ti bamkusiza ek 47 ko ku mundu zine za bujingo ya kuwa ne wajja okatulututu na ya mungu ere aman ko banda ze chulu cha bujingo nga subhanallah nga cha gejja ne awo ye yeto jimanya yezo kuwa tsasichimu na yeye ya Mungu ekapata sadenje yetuma mwe wale ku mungu jingo jima jima gaji bangu sisa yaga yo sadya ndi mumazi ero mkono gonda nga kutu nje chundu chage nja kanda musuna ne kavao sadya pasi so mumbera wetu baganda banga bitibwa tugenda kufa na yetu genda tutya maso ga Allah sekara me bakuzinga okutwala ofudde accident ofudde lwa mukaga ofudde lwa kutano ofudde mande kale ofudde mande naye nga sande yonna tewala bekuswala naejo naye nga tebagenda okuteeka bagenda kukubanja swala nebakuzinga bati naye nga kuba okunaziza naasa ya bulijjo naye nga ofudde ne janaba ya muka musajja obadde ova mu bwenzi boda nekuwutula nofa ne janaba laba amazambi gogenze nago tewasadde ku swala nemu ogenda gamba otya Allah laba bakutwala newaletiro yenyine jijja mungu muli muyirizi maaso ga Allah ogenda mugamba otya laba bakutwala Allah nga akugeredde ofiridde mu ssabo ofiridde mu looji bantu bafiira mu malooji mu looji looji negwa jama nga afiridde mumu baga yafiridde wanti mu nyumba teyakojjawe yabadde ageze ekyalira ku kojjawe kyatalisayirizeeyo ng'akagamba okalaba tebamufuutula ambulensi gyemujja situka nkongere guest house gyafuutuse wallahi tudeeri mungu obulamu bumpi nze ng'omuntu obulamu kati mbulaba nga tamuli nze n'abantu betunulira nga bambadde nga kumpi bwe bati seeka wange enkata abadde nga ajja mu mitiyana nga bwajja ekampala nsula naye ku buli lyoni obu wano na wano kati mbadde mumanyi nnyo abadde musajja wange nnyo to the extent yatuuka n'okugamba baganda bange wafulaya nabagamba nti nze olugero lwonna olutaliko seeka mafu sigenda
abadde musajja wange nnyo kati naye twalwadde biryawo nakumekawo ankusamaleko waye musajja wagudde mukugwa takyayogera oli ludda walibuga nti ange sekankata nibuga mumpeeko augambye tayogera ate tumukuwe mulidda tugenda kibuli mu ddwaliro aini wale bankolega nedda tugenda kibuli tulukodi kampala tuwakodi kampala teyamalawo saawa bbiri ngiragira bwenti nandeba nantegeera nakola ti omukolo nemukwata mu bwenti n'akaaba n'asimula amazima lwati mugumya sheekh ojja kuwona sheekh ojja tereera ng'agezaako okulwanyisa omumwabeeko kyayogera sheekh nga takyasobola nebawenyininyini kuddusa kibuli mudusa kibuli awo mudakikawo tiimu ejjayo south africa nibadumba adams banga nti owaayi ekituleese twagala kulaba kuseeka nkata abiruddawa tutuukawo nga tebakyakkiriza bantu naye nga nti bano abasajja bavudde wala sikaali tukkirize n'abalaba n'abategeera ne tubabuuza nibaga agenda atereramu kuba n'okuli alidde n'amulaba n'amutegeera n'amukwata mu ngalo n'amuwuzaako ne tufuluma ne tugenda okuddamu tati kati bamutwala nsambi icu mu nnaku nnya sheekh ettaka nga limumize naawe bisoboka nange bisoboka munaku ezo ba allah akutute naye pulaani zaffe zonna ziraga tetulina gye tulaga pulaani z'abantu mu nsi gwe noobeerawo omwaka oguwedde gonna ogumaze owalana naguno era otandikidde mu fitina omwaka ogumazeeko oli bukodo naguno osseemu kodo wala omwaka ogumazeeko oyenda naguno oguzzeemu ereyo ogumazeeko olimba naguno otandikidde awo ogumazeeko otetenkanya oli bunanfuusi abantu bannanfuusi oli muli wankwe naguno osazeeweroddemu enkwe ezo gwe noobeerawo nga boogera bwogezi nti aliwo gogamba kali akasajja akefitina n'omwaka guno zeemu era ozze nefitina omwaka guno tuloze emitima gyaffe ekirala kyensembyayo omwaka guno 2024 omwaka gw'edduniya kalenda y'edduniya muloze binene era nyiigira nnyo omuntu aŋŋamba nga ndi makka seeka salamu aleiku seeka nsaba onsabire nnyo mukama wange ayogere okunjagala anyongeze n'omusaala gwetwagala kwekozesa seeka nsaba onteeke muddwa nteeka muddwa seeka teeka muddwa allah nyanukule wala edduwa zonsabire mungwa lwasituga seeka nsabira nange nzijeko emaka wala iseeka nsaba onteeke muddwa waliwo abantu ssebu nga bo mwaka tebagugenze bubi seeka bosa ayina omusajja gwe yanyumiza ayina emyaka 32 alina n'abaana 31 emyaka 31 kati omwaka gumusazi babanga bahalaali kosubira nti bayinza okubamu bakyala babiri nendoza ye buli mwaka ayiwawo 32 ate era bonoonyereza ayinza okuba be bamanyiiko yandibanga abaana bamusinga emyaka baalina obungi emyaka 32 n'abaana 31 basiraamu omwaka guno mulooze binene allah abirina temutya kumusaba eswala bweggwa dda mu nsonda allah musabe binene emmotoka eziri mu bonde si za nkoko si za mbuzi zammwe allah ayagala muzimusabe mugende muzijje omuzivuge bano bananyini bizimbe bino nabo bantu nga ggwe osobola yaddalokera ku makya nga gweoyita mubapangisawo obabuuzaako obagamba nti aba ayinira kwongeza lenti gwe bisobokera ddala omwaka guno okubanga bakuvuga bakutwala ku airport ogenda kukola bijja olina ali kisoboka omwaka guno kisobokera ddala oyo akulimbalimba ogagenda kukuwowa allah omuggyawo n'aleeta ali siriyas najja nga ali siriyas mahale gali siriyas kubanga bajje balira ddala jono we nabadde omwana yagambye njagala amahale ga pawundi 15 omulenzi n'agamba ngaina asitwaba ateekamu nagamba newumula nagamba nayonjirina oba hijja nagawumula ayonjimuwadde abuje bali mu nsi allah abateresi bagogo tobasaba kyobola wago okyafuna bamahale ga alifatiya anti omusaasira alifatiya n'alifatiya ino nitugisobola amahale kale mubawange mumanye embeera sinnungi apa alifatiya nakwata ku luba namyuka amaaso naye otagimanyi bisoboka talonza ti abasaba nti asaba lwa imaani mu imaani emutta yefuula muye wa ddiini nnyo za ddiini gyennina n'asaba amahale bampa alifatiya kale bwoba oyagala okagasa nti osaba lwa alifatiya lwaki omusabe mugambe kafiruno olyawo emukubya enduulu kafiruno ogimanyeyo wala abudu matabudu togimalaako kiyama nga tonnagimaliriza obukambwe bwerikaawaawo obakolake so omwaka guno muloze binene
wakwata omuzibu buli owemala bwessuubi allah takuwa buli owapeka bwessuubi nga allah akuwa bwe njagala oleete emmiyo gambe bisimillah genda makka oba ntya oba ntya allah agenda kuwa obusobozi era ojja genda omwaka guno njagala dduuka lyange njagala baganda banjagala babulya buli lwe babeera nga bakkozesa manya nti mukama wo bw'afa naawe obanga afudde anti bikyuka abazze tebakyagala bakozi mwe bo baagala baabwe kubanga atakolangako bwoloza lwaki covid weyatuuka abakozi baalinga abatakolangako saba alla omwaka guno akuwa edduuka nga njo oyimirire naawe ng'omuntu nga naawe osobolumya nogamba nkugobye ate sejjusa nkugobye nga lwaki okeerewa kati naye gwogwe bakyagoba tuukanya n'omyuka amaaso n'ofuna gye weekwasa mbadde mulwadde omwaka guno musuubire minene kuba allah abirina allah abirina okeyete omwaka guno insha allah lwaki oyagala booda kagwake keetonye nina ogula piki nga yendeetako ate olegulu nempa omutwalo saba binene sheekh allah abirina abantu babiwadde abamu nosaala tebasaala gwosaala abantu babiwadde abamu bakola ne shiriki gwe tomukola abantu babiwadde abamu tebamutegeera namutegeera anarabu ansa mana aswani fakaifa mana ataani olagonza seera lyabanjemera ate gwa ntegeera abajemera allah bajja okuma tivi naafera mbu agaba emikisa akola biki era nabaako bakwasa allah nabamuwa nabaako bakwasa ninga mufere ate gwe ateeka omutwe ku ttaka noyogera ebigambo bino subhana rabbi al ala wa bihamdihi nga lwaki allah akumma nsaba allah ffenna atukolera ebyenjawulo omwaka guno allah ffenna atugulirewo atuwe asumulule ayongere ku imaani zaffe bukere ku makya nga bagaba nti omusiraamu kati yasooka mu jjuma omusiraamu yasembayo fuluma mu muzikiti so n'omwaka guno yejjuma esoose mu mwaka guno omupya musiraamu teekawo embeera esaddaakako ogende nti ejjuma yange egudde naye nejjuma eggulawo omwaka ofulume obufulumi ogende ofulume obufulumi ogende salaamu aleikum warahmatullah salaamu aleikum warahmatullah n'okwatanga te n'ofubutuka ejjuma esooka entandikwa yekuwa enkomerero onootambula waayo ogende nti allah tuli mwaka mupya ogw'edduniya ne allah nkusaba mukama wange buli kyonkolera kibeere nga kitambulira ku saidi yange biidinillah mpaddeyo saddaaka yange eno mitwalo gyange 2510 nziwaddeyo allah nange etambuza eddiini insha allahu taala ina allah malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلى عليه وسلم تسليما وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى بها صلى الله صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك ولا تفارقنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يفضل الله من يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين أي الله سبب في نوت وانكولي وتوب رامو برونجي وتوب بركاتي اللي تقولا وتكون مكسم مدوكا غفي وتكون مكسم بانا وفي وتكون مكسم بزنس زفي وتكون مكسم مقا غفي بارك لنا اللهم فيما أعطيتنا وتكون مكسم الله مو يبزور فقبيدي بانغرينا نسألك الشهادة صبتوا برنم الله شهادة عند الموت وتوى الشهادة على كفا ونسألك التوبة قبل الموت توينني الله توى كوين ينغر النفا والراحة والجنة بعد الموت وتوى كويسي من الجنة لتفد برنبن وبينسي سبع الله توى غالي وتسيكو كوى غالكو وتوى غزب يونا ابسمزي يوكوى غالكو الله تاسو كسكر الوانغا برابي سوازا برابي بفي الله غبرابي يبيت سبوك سيدي يفي نبي سبوك الله سوازا برابي بفي وتقول لنكول المونجي سبع الله تكون مكسن بكولو جفي entambula zaffe endya zaffe ensula zaffe saba allah weyimirire okulya kwaffe okunywa kwaffe okutambula kwaffe otugabirire allah maobe byozotu byolina allah ffenna ne bootuwa osigale oli mugagga buli yenna wasalidde ejjuma allah ne bwomuwa osigale oli mugagga allah gwe mugagga atakendeera gwe mugagga atalangira gwe mugagga allah akola byokola nga tolin
omwana gwe webuuzizaako gwomugagga asinga agabirira allah ebinyonyi n'ogabirira ebisolo n'ogabirira ebiwuka n'ogabirira ebyennyanja mumazzi allah ate ffe allah nabakeere ntukula nsaba allah ateeke omukisa mu maali yammwe allah ateeke omukisa mu ddiini yammwe allah ateeke omukisa mu baana bammwe allah ateeke omukisa mu famire zammwe allah ateeke omukisa mu byonna bimukwasaako engalo nsaba allah ffenna atwagale atwagaze byagala eggwanga lyonna tukusaba allah obulungamulo kutya n'ensa n'obugagga obugagga obw'omutima n'obugagga obw'essente اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مقلب القلوب الأبصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين نسألك إيمانا ليس بعده كفر تكسب الله تو إيمان إتينا بجيم الغنيما ونسألك الشهادة ليس بعده كفر تكسب الله تو الشهادة إتكام السماء كن ميزا فيما تفهم برم بوينسي ثم إتكام لا إله إلا الله ليس بعده كفر إتينا بجيم الغنيما ونسألك السعادة ليس بعده الشقاوة سب الله تو السن إتينا نكو الغنيما ونسألك الغنى الله تو بقكا ليس بعده الفقر وتو بقكا وتينا بوافو ورفن ما يا رب العالمين تكسب الله نبقى كسا قول يا مروز قلنا يا من يملك حوائج السائلين ويعلم الضمائر الصامتين لكل مسألة منك يا الله لكل مسألة منك يا الله هذا الدعاء ومنك الإجابة تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.